Abavubuka mu bitundu by'e Busoga bakubiriziddwa okwenyigiranga mu nteekateeka za gavumenti zonna nga kaweefube w'okwekulaakulanya n'okwegobako obwavu. Gavumenti etaddewo enteekateeka nnyingi omuli ez'abavubuka, abakyala, abakadde, PDM, emyoga n'endala nnyingi n'ekigendererwa ekyoggoba ku bantu obwavu. Bino byonna byogedde Okwale Albert bw'abadde atongoza enteekateeka ze ez'okubbulula mu bwavu abantu ba Bukoli North Constituency mu disitulikiti y'e Bugiri. Naye muvubuka, ne tulaba nti singa ffe abavubuka ne tukwatagana naye bulungi, edoboozi yaffe ejja kutuuka. Ono era akulembeddemu aba Muhoozi Army okunoonyeza gyeno Muhoozi akalulu abeere pulezidenti addako. Zaako okuweereza obubaka eri abantu abo naddala abakulu basobole okuwumula era pulezidenti ajjako gw'obayita gyeno Muhoozi Kinerugaba abalabirira era abawe sapooti. Mbaire njagulima kabago kagwa kandema ndaira jeno Muhoozi wange. Okwali yavumiridde nnyo bannabyabufuzi abafudde abantu amadaala wabulanga bwe bafuna bye beetaaga tebadda gye bali. Singa mbagamulonze jeno Muhoozi Kinerugaba nga pulezidenti nga nze nange nga wenjawo mupiira tugenda kuzanya bulungi. Bayisizza ebivvulu okuva mu kibuga ky'e Bugiri okutuuka mu kisaawe. Ate tawuni kanso ye Kasangati ekuzizza olunaku lw'abaliko obulemu ng'omukolo gubadde ku kisaawe e Kasangati era gwetabiddwako abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo. Ebibuuzo bingi nnyo naye Mukama yanyamba. Meya wa Kasangati Tom Muwonge asiimye abaliko obulemu abaliko bye bakolerera eggwanga. Tulinamu abantu ab'ensonga bakoleddwa ebintu ebibuuza w'ekitundu era mwami Haji Japan nanyitwinitu otunuulira emuze ebisasi ebbanga ly'amazzi ng'akola n'abalala b'enjawulo naye ng'osanga omuntu omulamu ng'ajjudde ddala. Bannaffe abalina obulemu osobola omutunuulira bw'oti ng'olabira ddala muntu talina kusefu naye nga ddala amuyina. Bannange tweyanziza nnyo okuba nti muzze. Yakulira ebyenkulaakulana nga yakiikidde tawuni kiraaka ayogedde ku ssente obukadde 10 zebawa abaliko obulemu era n'abasaba okuzikozesa obulungi. Aba 10% tono nnyo era tujja kwongera okirwanako ku kanso waakiri batuweeko tubeere nga tufuna 20% kubanga obukadde 10 abantu ne muba nga mugenda bawaako emiliyoni 10 zokka abalinako obulemu. Ivan Lubega ne Earnest Kyazze bakusakidde eggulire lino ku Lubega TV.